Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abooluganda, waliwo ekintu kye njagala mwetegereze. Simanyi oba mukiraba nga nze bwe nkiraba. Ebyobufuzi by'eggwanga Uganda birina engeri gye badde bitambulamu emabegako awo ya njawulo nnyo n'engeri gye bitambulamu olwaleero. Nkusaba okkirize oba ogaane nti Bobi Wine okukola yingira ebyobufuzi by'eggwanga Uganda amazima gali nti byakyuka nnyo. Tebikyali nga bwe byali. Ekyo kimu. Ekyokubiri, tebiriddamu kubeera nga bwe bibadde. Ekyo nakyo obeera ng'okimanyi. Omanyi lwaki? Nti emabega eri waliwo abaali baafuuka nti be bannannyini byabufuzi b'eggwanga Uganda. Ffe abasigadde banaagaana nga twasigaliza omulimu gumu kulinda kalulu nga katuuse ne tusimba layini ne tulonda ne balangira gwe baagala ne tudda eka ne tukola ebyaffe. Bwe tubadde tutambula. Oba okitegeera era ng'abamu ebyobufuzi bagifuula bizinensi yaabwe nga tosobola kumugambako ku kikwagana ebyobufuzi eri bizinensi ye. Kategedde akantu ako naye okuva Bobi Wine lwe yajja ebyobufuzi byava mu mikono gy'abo abalondemu ne bifuuka by'abannayuganda bonna nti buli munnayuganda waali essaawa eno atunuulira ebyobufuzi by'eggwanga laabe bimukwatako. Ekyo tukirabye kati tekibaddeyo mabega eri. Kugambye tubadde tumanyi ekintu kimu kulinda kulonda nga kutuuse ne tusimba layini ne tulonda gwe tulonze ne balangira gwe baagala ne tudda eka ne tusirika. Ekyo nga kye tumanyi. Kati eyo enkola eyinza obutaddamu kubeerawo mu Uganda. Ekyo kimu. Ekyokubiri, ebifo by'obufuzi by'eggwanga Uganda tebigenda kutereera mpaka nga Bobi Wine eyaleeta system eno eya buli muntu okubeera involved mu politics y'eggwanga Uganda ng'amaze tula mu ntebe ya ggwanga Uganda. Ekyo mukiwakanye oba mukikkirize. Ne bwe munaakola mutya musimanyi temujja kukkiriza kuwaayo obuyinza mu bayaga kukulembera ggwanga mujja kuleeta gwe mwagala. Teriiyo mukulembeza agenda kuddamu kufuna mirembe mu bannayuganda okujja nga Bobi Wine oba ng'agenda kukolera ku nkola eya Bobi Wine gy'amaze okutendeka abantu. Naye buli yenna anaatula mu ntebe y'eggwanga Uganda gwe munaateekawo mugwe omulooza nti gwe mujja otteekawo ng'agenda kukolera ku nkola yammwe nga mubadde mukola haramu tagenda kufuna mirembe mu bannayuganda. Ekyo musaaga awo twavuddewo tetukyaddawo. Oba kategedde akantu ako? Abasajja bamaze ebbanga ddene nga batulimbira ku nga balina empagi bbiri ze batulimbira ze bakozesa obulimba okulimba bannayuganda n'okubabuzaabuza. Empagi ezi n'okubatambuliza politikisi waabwe bulimba na kubuzaabuza. Kati omusajja najja naga nti bwe mujja mu bantu nga munoonya olumugamba mwagala mazima naki na bwenkanya mwagala bwerufu bye mutugamba. Jukira nti ebibadde nga batugamba bwe bajja okunoonya obululu. Naye nga bye boogera emabega nga waliyo obulimba na kubuzaabuza. Mu bye babadde nga balimba ebigambo ebyo ne Bobi Wine abaddengamu ng'alimbibwa wamu naffe. Kubanga abadde munnayuganda owa bulijjo nga nze. Nga babesijja bajja ne batulimba ng'awulira era n'agenda n'abalonda. Basegula ne bajja ne batulimba ng'awulira era n'agenda n'abalonda. Oba okitegeera tikati yagenze okujja ng'amanyi gundi zammwe tactics zammwe kumutambuliza politics ng'azimanyi ky'ovaola abakuba left and right. Buli muzannyo buli decision gy'ataking abeera mutuufu. Lwaki yamala basoma? Buli decision gy'ataking aba mutuufu kubanga yamala basoma. Bobo yagala okukakasa ekyo mukakase ku decision ey'okugoba mpuuga. Abatamutegeera basooka ne balowooza nti aluguddemu kyakoze kikyamu essaawa eno kuyiye n'empuuga ani ali ku bunkenke? Ani ali kutaasibwa otaasulewo? Bw'omanyi mpuuga sente zeyakwonoona okuva lwe baamugoba ndizisinga ne zeyabba ezaamugobya obungi nga kikyalwana alwana okuddamu okubeera mpuuga oli eyaliwo Bobi Wine nga tannajja ekitakyasoboka takya mpuuga eyaliwo nga Bobi Wine tannajja temukyaddamu mulaba mu Uganda oyo taliiwo. Lwaki yaliwa bulimba na kubuzaabuza kati ekyamazima bwe kyazze
ngambogo wa mazima taliwo. Watch tegeera. Waliwo abantu abadenga bagamba nti omuntu alifuga Uganda yetagaba nabefuzi onabo naba badde wasoke bajjawo. Abalaga bagamba nedda ate ono okulembera otye gwanga goliweka nga basini abalitegeera omazo bajjawo. Muganda wange nkukakasa kino. Bobi Wine ajja genda okulayira mu 2026 nga buli munnabyabufuzi abadde atambulira ku bulimba n'okubuzaabuza bannansi ajja kuba ali waka ng'atudde. Teeka waga. Ajja kuba ali waka ng'atudde. Gwe laba oluyire ennanda gye lulanda. Abasajja bali mu kwejjayo bokka. Muba mukyajawo mujja kulaba. Omanyi abantu abakubiddwa shayatini abakubiddwa majinni. Nti muba muli awo mulaba olyagugumusa abuuka mu bbanga muga nti atono ekintu naye nga mulinnye. Bwetyo bwe tubalaba. Bwetyo bwe tubalaba. Twasookera ku mpuuga ndirowooza nti ali yekka. Tuyolya ninga seggonanga naye agugumuse. Tuba tukyali awo nga ani basaga nga naye agugumuse nga mulinnye. Twabadde tukyali awo nga n'ani omulala semujungana nga naye nga mulinnye. Gagenda kubalinnya omu ku omu ate buli gwe gamala okulinnya oyo nga tumugamba gwedda wali ebbali. Oyo muteeke wali ebbali. Gamulinnye muteeke wali ebbali. Gamulinnye muteeke wali ebbali. Pulezidenti ajja kugenda otuuka okulayira abo nga balika batudde. Nga teri abagambye nti nga talina gwalwanye naye, talina gwakubye, talina gwakoze ki, ye ateekinga decision edge obubbi n'obuli bw'enguzi si bwetaaga fuluma. Buli akkiririza mu bubbi n'obuli bw'enguzi yejjayo yekka. Kano yanajja tuleetera omusajja yaleese ekipapula eky'okusayininga nga bagoba ababbi n'abali b'enguzi. Buli akkiririza mu bubbi n'obuli bw'enguzi nuza kati mumutegedde. Abantu abamu kubadde basinga okupuliikinga ekigambo obwerufu abadde Katikkiro wa Buganda n'ekyamuliiriddemu teyawonye. Gwagamba abantu obwerufu ate owolereza otya omubbi. Gwagamba abantu obwerufu ate okyawa otya omuntu ateeka mu nkola ky'opuliikinga bulijjo eky'obwerufu nga kati omuli w'enguzi fuluma. Zaayo ssente oba fuluma. Ate gwe noga nti afulumya abali b'enguzi afulumya abatali b'erufu ye mukyamu abatali b'erufu be batuufu. Kati mugenda kulaba ekigenda okubeera ng'ennaku z'omwezi 21 ku mukolo gwa mpuuga. Ku mukolo gwa mpuuga mulinde mugenda kulaba abagenda okubeera katebe mu 2026 nga Bobi Wine alayira nga balika batudde babirabira ku TV na ku radio nga si be bayimiridde wali emabega we ng'alayira. Muteeke wanga mugenda balaba nga 2026 mu gw'omukaaga. Politics we Uganda yakyuka. Buli munnabyafuzi yenna gwe aliyo gy'oli bw'oba oyagala okufuna emirembe mu bannayuganda ng'oli politician beera wa mazima. Bino bagamba nti ebyobufuzi simanyi date game, simanyi muzannyo gwa bulimba mu Uganda ebyo twabigobye. Omuzannyo gw'ebyobufuzi ogw'obulimba mu Uganda tegukyakola. Bobi Wine yabigaanye. Aye naki tusomesa ne tukitegeera. Gwe laba abasajja bali ku mazima emirembe gye balina ogizannyirako. Lutamaguze naye gye yagala oyinza omugamba nako. Ngujjeko gavumenti emukyojjanya n'abo abaagala abakozi b'ebikolo bino. Emirembe ssenyonyi gy'alina ogyogera nako mu bannayuganda, emirembe gy'atulinamu ogimanyi obungi. Obuzibu buli kwabo abakozi b'ebikolo bino be batamwagala, be bamuyigenye baagala omutta. Alina abannayuganda bali atuse ne bamuŋoola. Emirembe zaake gy'alina mu bannayuganda ogimanyi. Obuzibu buliwa buli kwale bakozi b'ebikolo bino batamwagala. Neffe ng'abannayuganda bulijjo atuuka tukuba bukubi mu ngalo. Egyo gy'emirembe.